Abakulembeze b'abagoba ba takisi abeegattira mu kibiina kya kotisa bakedde ku minisitule y'ekikula ky'abantu okumanya lwaki tebannafuna ssente emitwalo ekkumi nsonga beebamu ku basooka okuwaayo lisiti za bannaabwe abeetaaga obuyambi. Eno siteegi emu y'eruweeru kuliko amannya g'abantu, ennamba z'amasimu, nini namba, buli kimu ebintu bino twabibawa ewiiki namba emabega. N'ekitwewuunyisa okubanga olwaleero bwe baboogera abatakisi tebakola ki? Kiridde minisita Among okutegeeza olunaku olw’eggulo nti abantu basoba mitwalo 15 ennamba z'amasimu ze baawandiisa tezikwatagana na biboogerako. For us when the system rejects, we take it back to the town clerks. Ssentebe w'ekibiina kino Rashid Sekindi asabye ministry okubanguyizaako kubanga bali bubi era nga bawandiikidde ne Prime Minister okumunnyonnyola embeera mwe bayita. Lwaki munaayisa ab'e Kabongo ng'e Kampala olwaleero abali wano abatannafuna kubaako kye bafuna? Mu Kampala mugamba muwadde abantu, naye nze ku mitwalo 40 sinaamu yadde mukwano gwange n'omu gwe nnawulidde yafunye. Teri wa takisi n'omu yabadde kola ki? Yabadde kufuna. Lwaki ssente zino tubasaba muziwe abantu baffe? Naffe tukooye. N'abavuzi ba special mu Kampala beegattira mu kibiina ekya Kampala Special High Operators and Drivers Association bawanjagidde Prime Minister nabo okubalowoozaako kuba bali mu kiti ky'abantu abalina okufuna ku ssente zino ez'obuyambi. Ffe tusaba gavumenti etuyambe kubanga yatusiba kati omwaka mulamba. Tetukyalina kye tukola, tetulina kye tulya, tetulina we tutambulira. Ssentebe waabwe Ssaalongo Erias Musoke ng'asinziira ewandekeya gye bakuŋŋaanidde okusala amagezi ategeezezza nti tewali muntu ku bo yafunye ku ssente zino. Nze essimu eyange egikutta emyaka 20 n'omusobyo n'eri mannya gange era buli ssaawa mbeera ngitunulako noonya meseji eya Nabbanja ey'emmere naye kya nnaku nnyo tennaba kutuuka n'abaspeshayo abannange balina obuvunaanyizibwa. N'abakulembeze b'abavuzi ba bodaboda mu Kampala bategeezezza nti weewaawo bannaabwe abamu bafunye ku ssente za gavumenti ez'obuyambi naye abasinga tebannaba kuziweebwa. Natwalayo emitwalo 67 ne nkwasa gavumenti disiti y'abavuzi ba bodaboda abali mu Kampala. Olwaleero okusinziira ku risaaki gye tulina baakawaako aba bodaboda 21. Bagamba bannaabwe abamu bagobeddwa mu mayumba nga n'abandi ekyokulya bawammanta kiwammante ate nga buli ekyetaagisa bakikola okufuna ku ssente zino okuva mu gavumenti. Aba bodaboda abasinga bonna bavuga pipiki za looni ezimu z'abagagga bazibajjeeko. Abantu balowooze kw'oba osuubiza omuntu akatono kamuwe. N'okuva ennaakulabye mu zooni 4 abatuuze bakedde kugumba ku ofiisi ya ssentebe waabwe Katimbo Payasi abannyonnyolebwa ssente za gavumenti we zituuse kubanga bawulidde ku bannaabwe abazifunye. Era nawaayo ennamba y'essimu nga kuliko n'enagundi mininamba n'ejjuzi bambandiika n'essira kulaba kye ndabye. Naye abannyonnyodde nti yawaayo dda amannya gaabwe ng'ekizirwisizza takitegeera. Nkyan'okutambula kati mu kkubo baasi sina kyakunnyonnyola bantu, sina kyakubagamba ku ssente kati ezimu balowooza nti zazze ewange nze ne nzisigaza. Ssentebe alabye bamwetoolodde n'atemya ku kansala Betty Nakaze ng'ono abagulidde akawunga okubavubiriza era nga bamaliriza bakalwanidde. Ajukire abantu bano abali ku ground abaweereza ssente n'abakulembeze bonna abali baveeyo baddukirira abantu. Olw’eggulo minisita wa Kampala Hajat Minsa Kabanda alungamiza ku kirwisizaawo okugaba ssente mu Kampala. Registration yaffe tiyagenda bulungi. Bwe twagamba abantu nti muwandiike nga abatembeeyi, nga ababoodabooda, nga abataxi drivers era bakubye tufe temuli muntu n'omu yafunyeemu. Naye abawandiika obulungi amannya gaabwe, abawandiika obulungi olukalala lwabwe naye balina okufuna ssente, abaawandiika nti nini namba ekwatagana n'essimu ye abo baafuna essimu.